Rawbokshinjira bantu. Mshawa na tega nsabantu. No, I'm seeing the problem. Okay, can you go to the car? Alright, alright. So na njira, tunemiyani itu. Kuka uriri, chizivichi tubireho. Bakwatansa mweni itwe, batu yamba yamba ho. You know, bintu mwe ba jiza jiza, bakwatansa na family. Nabandi, abatabasize. Tini kubu yambi, umkutandika. Batu kubu tumwa. Atune ba coordinators vitu, mweni ba MPs. Bajezewe kuata kuata mpula mpula. Bati sindikano vak. Na mwenu mwina ha, million emwe. Nemi tuwa makubi ya vili, 1.2 million. From our coordinators, members of parliament. Who decided to support the process to make sure that we have a good send-off for our brother. Kureba mtahi wito ku. Tuche nechelezati. Na mwenu mtumowe. Tuzwa kubani tuveheleza. Abuchi kuata ho, our family. Nobu kambo huo, tuenjela kubasa asira, kongka tuenjeli kubaa na namazu. Kutahi wito huku, haba mwisile ni wazaku rugayu, tuza kubachenga. Kongka nechi ndi, mwe kukwatile hamwe, tukume tuje maazi. Kani tuliki tujendela hama teika, ndeva reverend wajia haa, bandu watijama, bandu kukwate mpula, mjendela hama teika, ba reverend nikuwe, ituwa mabuko pawa, tisuri bandu ventaru, Riyama ntumumu teka, riyama ntumumu jende rama teka Kamtai wito kupabe na ajira Kungani tujangu chituine kutina Au kuwa kutula atine Unsi hitu neza kusiska Kutula vase kujihimu na kukukwe Mwebale, mwebale mnonga, luhangaba lindi Niza kutuwa akanyaka Nyete President wa Uganda kutuza kura taho Eto ni nasi na chikamba. Kuna president wita huo hati. Kanda ni unashole. Owa kwa jumu amioni kakuta mseveni. Kwa hivyo tumhechti nisangi. Tumhechti nisa. Nka president huo hati. Kanda ni unashole. Kani mtuenda. Aruji huo mbusi nje. Tumurebe reje. Banduma tukwe na kumbuna honesi. Tuga. Tumetiyontu waza yitu. Venda, aruke hoje, mkaa brother wazigi. Nani yenda gambo umri nyankore kuka nareva abarogo kwitu Uganda nebanji mnonga. Kandi nyenda wakumeni vanchenga, tikwe. Naboje nsonga ni shaba mwichirize gambo umri Uganda. Mwebari nyo mwebari etara baramu vange, nebakodomi vange banji nyo vetuze na bo zizeno HT wa Honorable Francis Zake zizene muganda wa Fenubian Lee zizene muganda wa Fe Edi Mutwe zizene timi yona Abamu batuzeo, abalala tubasanzeo, abalatuze na bonga youth wing. Nere rodu nakulwa nakunyo baganda bange. Nze onakulwa lero mbawe mbagambye. Tisiri mkuzika just mkwanu bange. Wabula ndi mkuzika muganda wange. This guy is my brother. Okumale banga dene fe mugeto, tetwe itana original name zafe. Kubanga wetu sinkana nye nyali bantuma ne banage nyineri nyali tubatuma obama nyage twetuma yenze Bobby Wine ono kwetuzi kolwa lero bamwita Ziggy Wine. This is my brother from another mother. It doesn't matter his tribe, it doesn't matter his age, it doesn't matter where he's born, but the love and thoughts that we have as a new generation brought us together. Nabadde nkyogerako ku Monday nti we nasooka okusinkana Ziggy Wine nti yali mukwano gwange, yali mukwano gwa brother wange gwe bayita Banjoman, kuba bonna bato bange. Naye bwe yajja nga ndabira ku TV nga njagala nnyo era okufaananako ne bannanga balala nga bavubuka abo bampita fada
na siri mukuru nyo siri muzeyi na mpada ewafe mugeto chitegeza tata kuwa obuba adi father figure Ziggy bwe yajanga yagala kuingira mfaya base crew ngo muimbi ne mubuza gwani na gamba ye Ziggy wine ne mga gwani akutumye wine na nyinyonyola na ngama nze kumale banga lyonna mbadde nkulabanga tata wange wadu bade tumanyi era pe tuino muimbi gwe twagala nyo bamuita Bob Marley ne omwana wa Bob Marley omukulu bamuita Ziggy Marley kati Ziggy yangamba nti yandabanganga Bob Marley era ye n'agamba nti ajja kubeera Ziggy naye n'atabeera Ziggy Marley nga mutabani wa Bob Marley n'ayagala abeere Ziggy Wine nga mutabani wa Bobby Wine ono kyali wange tubadde twagalana nnyo abadde wampisa nnyo nga bwe bamwogeddeko abadde talina bigambo bingi naye nga muvubuka mukozi nga mukozi ne famire ye ekimanyi n'eggwanga lyonna likimanyi Ziggy abadde ayagaanye ensi ye ate twatandika mpola mpola kuba ffenna twali balaasi nga bamutulaba n'ensi etuyita bayaayi nenga tusinkana ne twogeramu ne tugamba bakyali baffe tuyina responsibility okuteekawo ekifaananyi ekirala ffe ng'abavubuka aba generation eno nga bwe tugamba kati tulekerawo ekola fujjo ffenna nga tulekerawo ekola fujjo bwe tugamba kati tandika okuyimba ennyimba ezibulira abavubuka bannaffe ffenna nga tukola bwe kityo ne tugamba kati tandike ku advocatinga enkyukakyuka ey'emirembe n'abantu okwagala ensi yaabwe ffenna nga tukola bwe tutyo era Ziggy abadde musajja wa people power mwena mukimanyi Ziggy twakoma okumuwulira ebimukwatako nga batubuulira nti yabuziddwawo banne baalipootinga poliisi erina kyeyakolawo Ziggy n'alabika ng'ali mulago ne tubyogerako mwena mwabiwulira ng'akyali mulamu tewali poliisi kyeyakolawo Ziggy okuva ku baganda be n'emikwano gye n'abantu abatusooka omulaba kuba ffe twali tu mu north baagamba nti Ziggy yakyogera nga tuze ku ddwaliro n'agamba baamukubye yakyogera mukamwa ke Ziggy kyamukisa mubi tasobodde kusurvivinga n'afa Ziggy bwe yafudde olw'okuswala okungi okwabadde okuba Ziggy si ye yasoose okufa abaganda bange abantu bangi battibwa many people get killed every day Ziggy tumwogerako kubanga abadde star abadde serebu nesinga tabadde serebu yandibadde like any other story saawa zino nga njogera nammwe waliwo mukwano gwaffe omulala atanalabikago bayita John Bosco Kibalama bamubuzaawo tetudangamu kumanya bimukwatako abalala bababuzaawo ne babakomyawo nga babakubye abalala tebadangamu kulabika naye poliisi yavuddeyo negamba Ziggy yafa accident mwenna mwabadde mubyerabirako era n'amazima agatandise okuvaayo mugenze mugalaba poliisi y'emu eyankwata maluwa nga bamaze okutta kyali waffe gwe bayita Yasin Kawuma ne bakwata emundu ne baziteeka mu hotel room ne bagamba bansanze n'emundu ezo ne bagenda okulaba abaswala nnyo ne bawidrowinga kesi yeeyo Uganda poliisi poliisi y'emu ebadde egenda ekyusa buli kimu basebo ne banyabo poliisi y'emu Ziggy bwe yamaze okufa nga baswala tebalina ngeri gye balimba bantu ne basooka ne bafulumya ripooti esooka ne bagamba ffe nga poliisi tulabye postmortem report ono gayi basemutte poliisi nga yeyogera negamba this was a murder case tewayiseewo saa 12 poliisi y'emu nevayo negamba kati yafudde accident simanyi after 12 hours ki kye bagenda okuddamu okugamba ensi naye nga bwe mumanyi baganda bange abantu bangi nnyo babatiisa tuze tuvuga sipiidi nnyo nga batugamba nti waliwo oda zinki kyali waffe tumuziike mangu
kubanga baluza ekyo kigenda kuba kiwedde. Njagala obategeeza wano ku mulundi okusembayo nga tulina enzigi nti zigi wadde omubiri gwe tuguziise naye omwoyo gwe tegugenda kufa. Ziggy is forever going to live in our hearts, and we are forever going to represent him. Kubono tumulaba ng'omuzira w'eggwanga yattiddwa nga talina kyakoze nga talina musango, but at the same time kituyambe okumanya ensi gye tulimu baganda bange. Tetuli bakozi bafujjo, no, tetugamba nk'obavubuka akasuka mayinja. Bwe twaleranga mbiseera ebyokukola efujjo nga tukyali bato, poliisi yalina gyeyi terina kyeyogerako. Naye katugamba abantu balina okubeera mu nsi ng'ekulemberwa bulungi, balina okubeera mu nsi ng'abakulembeze baabwe babawa ekitiibwa. Batuyita abakozi ba fujjo, batukuba, batutta. Yeensi gye tubeeramu. So whenever we are talking to you, I want you to know kino tekyogera nga ffe. No, tukyogera kuba Bannayuganda bonna. Kuba eno dictatorship tegenda kusavinga oba oli Muganda, oba oli Mucholi, oba oli Munyankole, oba oli Musoga. We are in the same boat, ladies and gentlemen. I am happy that we live in a generation where we are not identified by our religions or political affiliations or tribe. We are one Uganda. We are one people. And we put our country before ourselves. But most importantly, we know that people power is our power. Tusobola okwogera ebintu bingi nnyo nga tuziika zigi. Ne zigi bamuse, kyali wange mwana, bakola bakuse. Naye umuna mirembe. It's very sad. Naye pena pena kituyamba okumanya ensi gye tulimu. Naabo abakikoze ku zigi njagala okubagamba kati kubamanyi mu ndaba yonna gye muli nti mulimba, tetugenda kupoa, tetugenda kugwamu maanyi. The same thing happened muganda wa zigi oyo yatuddawo, yakola kusinga nga zigi amaze okufa. Naye nga tuli ku biggest hospital, Mulago hospital, nga tewali asobola mufaako. Era nga tulina omujjawo, tunonye clinic. That is the country where we are living. So when we are saying this, we don't say it out of hate. We say it out of love for our country, out of mutawa manu kugumisuza wangu wangu magwemerire konkanu tusasa ntuzat aspichi la nyeneka. Yes, kumbe gambo yungu wili shatu omanu tula manya aholi akazinda waka mwengu zoku zeruma ni wa government alena yoteka teka tujumu shaha shaha nizo katina utache wewa. Hello. Amazina ni Wanyeta Johnson Savimanya. Ni mazafara mshongugu majere mtawa kamera tuwa manya kaha mumu kwa tera kubasi ima wabu isha umuwingi muti mumu isha kende tereza ho umana witu kandi umyakuzare wanyu nisima naba ntuhona aba kuzire isimara kubasa chona umukureba nubari nubari yamba okora harfu gomana witu unatu iluo obiyambu wona kumusenze obiyambu wona okukure virumu iluaru obiyambu wona okukuturaza muru obiyambu wona okukimechina nobiyambu wona okukukisumana witu nimbashawa kutulabin tugarikeyo mbisinji tujende kuruonji kanyo kurubunji kanto yongere kwereza eshaara aha mwana witu ogu owatwarwa omurengo gutakwetegerezebwa nimbasiima mwebare munonga mwebare ahabw'enshonga y'obwire twabiri kogonazingaho bantu konka mwena twabakiira
ne yami toma on council iwe humuko uhubile abantu waka emelirwa senior citizen noma mendeze niwe rahubile honiwe na ariwa nabandi nabandi abandi ni vinja mbaba huku wantawa kugamba umanyongu nakuri kogonizinga kani nakuri respectinga kanda ihona yu yes so awesho nga yogi ili mkwicheze haza chairman LC wana piwuchize chairman LC 3 na kwa warum mbaba parliamenti chairman yuwe gamba ilu gambo kachuma na rizmiri era ayo te direct omwizina ya government inza kuparo mchisakache nzima bebe bezibetini nzima wa mbaero siye kumkure mwena ntino government tazwe siche nzima wa MP vitu barinda urutuma wafisi nduka mwana hurra nzima wa MP abargandi mwebari kuiza kutukwa suku mwana mtu akuba nzima hona batakaba nji murumukutuwa mwebari munonga echakani Panyano wanje abimpwewe mbela na wumu kamezo mrefo zanyu zona ABKG abarwa homu nyeto abantumwena okumweisha abotu zikarinda ombiti nisabianyu wasewa na wanyavu ntaka gambire chumwebiri akuwarinda Bawa mungkin ma umur kasihan sih oh, hongka, tiap aku jalan dan aku hati romusi, apa bermuti aku aktaah, yang dapat saya anjur hawa, official eh, meyawa mitoma, jemerea, ubudur hawa antara tiba aku itu jeza, nampaknya nabo owner nabo. Kansa razina munonga ahabuga town council kashenshero hamwene kumburura ahabuga uirari mwirimwe mwere muhugire hawa ntu aharbo chairperson wa movement lwechirewe churho yemero huugire hawa ntu yes so ahabuga chairmanero situ ahakuwa murukoku gurso organized yemerero huugire hawa ntu so to the host chairperson LC1 kandi nubo musinge gwihanga ahakuwa nubo wakumanya kandi nubo wikire abitire mamasko yemerero huugire hawa biologikare umuntu nozarwa taimwe hika okoreno mwezi Ranga chijira mwende rao otaha Bengi nyenda mbatumi nkawanya Uganda Nkawanto wa mkama Ahimura ave mmoza Mujende kawanya mwenji Ole muto Ole mkuru Amanya yitu rijire Na yitu ahika Na yitu rukuza Yenda kubatuma ngo mutiza kutomera. Mujende kabanyabwenje akobantu kibetenga ihangari kiruho umuntu na agenda azarwarukaho konkensero. Ndokwenda kuzarwa nchakare nanga kwiza kukora imemorensi konka mujende kabanyabwenje mutakemera bwana chama nero C5. Kuyo mzindari nye na kumao na sikara ditumuhimbisi chama rogo mbura ya kashinshiru